Bannakibiina kya NRM basatu be bavuganya okukwatira ekibiina kino bendera ku kifo ky'omubaka wa Mawogola West nga ku bano kuliko Uthman Katerega, Wilberforce Begumisa kw'ossa ne Minisita Hanifa Kawoya Bangirana akirimu we twogerera. Okusinziira ku bano nga bakulembeddwamu Henry Ssekitto, Umar Kalisa kw'ossa n'abalala bagamba nti emivuyo mingi egize gyetobeka mu kuba akalulu nga gino giva ku bannamagye balumiriza okwenyigira mu byobufuzi ekyere nga beekubira oludda ne batuuka n'okuyisa abawagizi baabwe be bavuganya ng'ekyokuttale. Mu bufunze ebintu by'okwerinda bannamagye bave mu kalulu kaffe. Lwaki? Olw'ensonga batutaataaganya nnyo. Bali kusayidi wamu babere kusayidi zonna otujja kubawa amativu. Kase tulitengeringa egenda tuyamba okukiriza buyigiriza. Kati bano baagala gavumenti ye kugire bamukwata mmundu okwetaba mu kalulu akabindabinda kisobozesa abantu okulonda nga tebalina kweraliikirira kwonna. Ku babaka abamu bayinza okusinga ate kyetuba tulina okusaba bannamagye okubeerako ebbali akalulu ife nekuwa omuntu waffe okusinga okwagala. Bwetuleetera amagye nga tegali kusadiyo omuntu yenna nga gazze buzi kukuuma mbeera etaliiko kugwira ludda, ekyo nze kye nandisinze n'okwagala. Kyokka abamu bakiwakanyiza nga bagamba nti bannamagye babeetaaga okuba mu kalulu kano nga bawa obukuumi baleme okutuusibwako obulabe okuva mu nkambi zaabo be bavuganya nabo. Tusaba amagye gabeerewo mu bungi, tusaba amagye gatukuume, tusaba amagye galeme kuvaawo, kalulu kano kabeere ka mirembe, kabeere kalungi kuba ffenna tuli bannakibiina kye. Wabula bano munnamagye Retired Major General Fenekans Katirima abaanukudde ng'agamba nti kikafuuwa okujja bannamagye ne poliisi mu kalulu nti kuba balina okwenganga wamu n'oggololwa ettumba eri abo bonna abeesomye okukola effujjo ku bannaabwe. Bwetuuka bagamba abaana baffe naye nosanga nga UPDF bwe bepromotinga interests za organization yaffe ne gavumenti yaffe nene yayagala interests zeziba zisinga national interests when they conflict with personal interests. Kyasanku Benadia akusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agaleero.